Abalunzi bente mu district 10 emitima gibewanisa oluvannyuma lw'okutandika okufiirwa ente zaabwe nga kiva ku ddagala erifuuyira enkwa eriri katale ery'ebicupuli. Ezimu ku district esinza okukosebwa kuliko ekiruhura, Lyantonde, Bushenyi, Ndungamo n'endala. Embeera eno ewaliriza Katikkiro wa Uganda Dr. Ruhakana Rugunda okuyita abakwatibwako bukubirire okuli ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebiyingira n'ebikolerwa mu ggwanga ekya UNBS, abakugu mu kunoonyereza okuva ku University Makerere wamu n'emmyeso ebyobulimi n'obulunzi Vincent Wamulanga Kisempijja okulaba nga bagonjoola ensonga eno. Mu nsisinkano eno ebadde ku ofiisi ya Katikkiro Rugunda mu Kampala, ab'omutindo bakulembeddwamu Professor Mugisha era nga Dr. Rugunda akkiririza nti eddagala ebisolo ery'ebicupuli lingi ku katale wabula nga liwali terinnatuuka ku mbeera eno. We are trying to find out the sources and the people who are responsible and how, more importantly, to prevent that type of thing, because we want to make sure that farmers, when they buy drugs, they are buying wholesome drugs, quality drugs, tested drugs. Asubiza nga bagenda okola ekisoboka okulaba nga eddagala lino ligwa katale wadde nga si kyangu. We don't want them to take fake drugs, think their cows are safe, only to find that ticks and biting their cows and tick-borne diseases affecting their cows, when in fact they are buying drugs to stop the ticks. So it's a measure by government to make sure that government and the country is on top of the situation. Yemyesa ebyobulimi n'obulunzi Vincent Wamulanga Kisempijja ategeezezza nti beetaaga ensimbi obuwumbi 20 okumalawo eddagala ery'ebicupuli ku katale mu bbanga lya myaka 3 kyokka nga mu mwaka gumu gwokka bakozesa ensimbi obuwumbi 12 okutandika n'olwaleero. N'abalimi bajja kubaako obuvunaanyizibwa obw'enjawulo bateekamu, naye nga biliyoni 2 ya gavumenti zejja okuteekamu, naye nga mwaka ogusooka guno gwe tulimu gwetaaga okuzuula biliyoni 12 ez'okukola kaweefube ow'obwangu. Agamba nti bakwatagana n'abakungu mu minisitule y'ebyensimbi okulaba nga baweebwa ssente zino so nga n'ebbago ku ddagala eriyingira mu ggwanga lya kutwalibwa mu palamenti okulaba nga lifulibwa etteeka mu ssabbiiti nnya zokka. Okulaba nti ekyo kiba kiwedde, poliisi eyo eddemu kabineeti egyetegereze okutegekamu ddala natti ezikuumira ddala omutindo n'ebyo n'ebyetaagisa okulwanyisa obulwadde bw'enku. Ye minisita omubeezi ow'amagana Joy Kafula Kabasa agamba nti bannafuna muwendo mutuufu ogw'ebisolo ebifudde kubanga kukyali nnya. Ente nnyingi zifudde naye namba tetujja kugifulumya kati. Ismail Nsubuga yakusakidde gule eno ku Lwabukedde TV.